n'abaliraina amayumba g'abapangisa. Tiwaba wali wakabenje kunakuna oba wali wetali bitebenkevu oba oli kubona omupangisa oyo essaawa ddaali kwiriramu nga tintebenkevu sobola okujja okulipootinga eri kiyamaani oba eri abakusingako. Tibali kutuyamba kanze kuba kuba tulipootingire abantu bebata ku mayumba. Ono baasibwa mu mmotoka mu kyama Sapoti mu Kyawalani Road ne baleetebwa e Kampala okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ivan Wakibe yakusakidde eggule lino. Webale nnyo Ivan, ate nga bwe nakusuubiza nga tutandika oluvannyuma lw'okufa kwa brother Tuli nakugambye tugenda kuwa ku mboozi wabadde ng'akyali mulamu kanje kowe. Nze brother Father Tuli wasu. Brother Father Tuli wasu. Kino kitegeeza nti ndimu ebitundu bibiri. Ndi mu kibiina ky'ababrother bannakalooli. Ate mu kibiina ekyo bakkiriza bammemba abamu okufuna obusasedooti bongere okukola emirimu gy'ekibiina ekyo. Kakati oyo abafuna obusasedooti nze omu ku bo abaabufuna. Kakati kwe kumpita brother ate ne banteekako n'ekyafaaza naye nga nsigadde mu kibiina kyaffe ekyo eky'abannakalooli brothers ab'ekiteredde eri e Masaka ebeebiikira nga nsigaddemu. Era mu kibiina ekyo nga kakati bwe mulaba nga naakamalamu emyaka 72 mu kibiina kiri ate n'obusasedooti nga naakabumalamu emyaka 42 nti ku bwa brother banyongerako obusasedooti. Kiba bano bampita brother Father Tuli waswa. Omwoyo gw'omugenzi Omukama Katonda agulamuze ekisa. Bwe tweyongerayo omuwandiisi w'enkalakalira mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Dianah Atwine asabye abantu okwongera amaanyi mu kulima emmere bagikozese mu kulwanyisa okukonziba abaana mu maka. Okusaba kuno Dr. Atwine akukoze oluvannyuma lw'okulambula faamu ya Kyabazinga ku kyalo Budumbula mu disitulikiti ey'e Kamuli. Dr. Dianah Atwine omuwandiisi w'enkalakalira mu minisitule y'ebyobulamu kutuuka ku faamu ya Kyabazinga n'eziddwa omuwandiisi w'enkalakalira obwa Kyabazinga Godfrey Samanya yeegatiddwako minisita omubezi w'ebyobulimi Ebusoga Matiya wakalaali n'omulangira Joshua Kitimbo. We don't know which one is coming. No. There's nothing. It's not going to come. We have prayed. God will. But me, I want to say thank you for the quick intervention you took, especially when this Ebola. Amangu ddala Kyabazinga akulemedde omugenyi we Dr. Atwine okulambula faamu ye. Welcome, madam. Mu byalambudde mubaddemu ennimiro ennaanansi, muwogo, emicungwa, emiyembe, apo, omuddo gw'okulya ssente, olusuku lw'amatooke, embuzi n'ebirala bingi. Ettaka lyaffe ddungi mu Uganda oli bw'ateeka mu nkola modo nga zino kisobola okubajja mu bwavu, si kumubajja mu bwavu kyokka naye n'okubeera ne food security mu maka gaabwe n'okugoba malnutrition, kubanga tulaba mu malwaliro mangi abaana abajja nga balina malnutrition olw'endyembi. Olwakwasiza Kyabazinga ente enzungo ey'amata gy'analundira ku faamu ye. Minisita omubezi w'ebyobulimi Busoga wakale ategeeza nti obwa Kyabazinga bugenda kukolagana n'amasisi 11 agali mu Busoga okutondawo emirimu. Ayongera okusiima ekisenge Kyabazinga olw'okuba ekyokubonerako mu Busoga ne mu Uganda yona nga ayitikiza enkola ey'okulima. What I've learned is a lot of things, but one of the main things is about cattle keeping. Most of the cattle that we have has to have a balanced diet. I've learned that cattle will have to have proteins, sodium, potassium, and other nutrients for them to survive, get big, and give good beef and dairy products. Faalu kujjombya ngobi yasaba Busoga okuyingira mu programu ez'enkulaakulana ezitandikibwa gavumenti basobole okwejja mu bwavu. Kale Abasoga tubonere ku ise ife tulira omulanga
gwa Pulezidenti Museveni tuire mu by'obulimi, mu by'okulunda, eby'omulembe tube nga tumalawo obwavu mu busoga. Donald Kirya yakusakidde Green ku Bwaakedde TV. Awamu n'egguliro eryo katuwumulemu katono naye tukomawo n'amalala tukusaba tovaawo. Essaawa y'okukyusa obuwale bw'omwana. Tweyongereyo abatwala ekkanisa y'Abadvent bafunye obutakkaanya ne muliraanwa waabwe nannyini ssomero lya Rich Dad Dianah Nalunkuuma ng'ensonga ziva ku ttaka nga balumiriza abatwala essomero okukozesa amaanyi n'ekigendererwa eky'okutwala ettaka lyabwe. Bino bibadde Dianah Nalunkuuma mu ggombolola ey'Olubaga. Abadvent abasabira ku kanisa ya Adventist Church Ndeeba esangibwa Dianah Nalunkuuma mu ggombolola y'Olubaga basattira oluvannyuma lwa muliraanwa waabwe nannyini ssomero lya Rich Dad Hajj Twaha Lubega okumulumiza nga bw'ayagala okubatwalako ettaka lyabwe ng'onaayita mu kuseetula ensalo ng'aziza kusaidia essomero lye. Omwami ono mu mwaka ogw'2000 mu COVID wakati yatuwandiikira ebbaluwa era ebbaluwa eno eri wano ng'asaba tuwanyiseemu ekifo kino atuwe ekifo ekirala bunamwaya. Naye enkola ya Seventh Day Adventist Church eri nti bwegula ekifo mu kitundu ekkanisa eba ya Seventh Day naye ate era eba y'abantu ab'omu kitundu ekyo. Olw'ensonga eyo twamutegeeza nti ekkanisa yo tetunda ttaka. Ekkanisa ebeera ya kitundu abatuuze mwe basinziza. Kati omuntu ava mu Ndeeba okujja okusinza wano atambuza bigere najja n'asinza n'addayo. Toyinza mugamba nti ate agende bunnamwaya nga gye yali atugamba. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe ow'Abadvent Joel Musaasize bategeezezza nti enkaayana zino zaatandika Hajj Twaha Lubega atandise okuzimba essomero lino. Mu kiseera kino bali mu kutya olw'engeri gye yasimyemu omusingi n'aleka ennyumba y'omusumba ne kabuyonjo nga biri mu bbanga. Ebiseera ebimu asima ku Ssabbiiti nga tuli mu kusinza kuba akimanyi tetusobola kufuluma mu kkanisa tujje tubeeko kye tumugamba. N'asiiba olunaku lwonna ng'asima bw'atu bwe yakola we yatandikira. Ate si ffe kaffe bagyonyesezza naye abaliraanwa bonna balina musayitisi zonna bamututte mu makoti ng'agenda akola bw'atyo bonna babbako ebitundu abala nakusima n'olwensonga ezo badde nsaba wagamu okukkaanya bakati omukyaki teyinza kuvaawo ntegenda kuvaawo. Oluvannyuma bagenze ku ssomero lino ne basisinkana abakulembeze wabula ne bavaayo nga tebalina kibakkaanyiza ku bigenda mu maaso n'okukolebwa. Wano basabye bekikwatako okubakwasizaako basobole okulaba nga banunula ettaka lyabwe. Tusaba buyambi. Twekengera kitutya ni mu kusima kuno ennyumba eri bujja kukyenkyanga. Situmanyi gye binaakoma mu buzibu obw'ekika bwekyo. N'olwekyo tubadde tumusaba abeeremu akoobu kubanga aswaza eddiini ayonona erinnya ly'essomero. Abamu ku batwala essomero ne betoogeddeko nabo batangazizza ku nsonga eno. Okuva mu gavumenti naffe buli omu aleeta essabe yawe tutuule basabeya batupimire bwe banaaga nti gweoyita wano naawe oyita wano bwe bagamba we tuyita bwe tujja okuzimba ebyo nga biggwa. Dianah Namyalo yakusakidde eggulire lino ku Bwaakedde TV1. Awo nno butereevu njagala kuyunga ku kusunsulamu okw'empaka za Mr and Miss Bwaakedde ziyinda wano ku kitebe kyaffe ekya Vision Group era abakontanyi batuuse dda tuli mu kusunsula njukira zaatandika dda era tuzze tukendeeza ku nnamba naye nga kati essaawa zino abatuuse ku mutendero ogwo Webale kangende wa Bruno Betty atakubuulira ekigenda mu maaso.
amanya Bruno Betty muzikoma kumandika maboza ko mwena abali ku Bukedde TV esawe eno bagamba ekigambo kimu nti empaka zineza Miss ne Mr Bukedde season eyokubiri 2023 mwana watu luli bali batuweza buweza bu video nga babutuweleza ku masimu nga bajeje ko bakwera naye kati abaana bayingidde ku Bukedde twagamba 2023 kabaje tubalabeko berenga empaka tuzisala live nga tubalabeko nga bolesa mitolo gy'abantu miyitirivu egiri wano ku Bukedde TV bayitirivu wonna batusedda omukulu soko chimpemo mpawo chivuga mpulire Ochimala amanya mwamyani amanya mpiti Asabye ya Duncan ovuddewo okujja ku Bukedde ovudde mutondwe oze kwolesa ki Mr and Miss Bukedde oyolesa chuma kikino kino chuma bakita saxophone kyogenda okwolesa yes sir abantu bangi ologamba otya nnyabo gyebaleko amanya mukyalaani Nalumu Esther ovuddewo okujja ku Bukedde seta gyovudde oze tugamba ki kuyimba sokove mukompulire And I lay by your side, right next to you. Echapa kiragawa. Seta. Echapa kigenda seta. Yeah. Jukiro mamaje. Agamba acha. Yo understood. Jebaleko. Amanyani. Beyond Big Fish Africa. Ovuddewo okujja. Fort Portal nange ndiwe Kampala. Ovudde Fort Portal nojja kuno. Oze tugamba ki. Kuba kubandongo nakutwala sente zamu. Kuba kubandongo nakutwala sente zamu. Pamu kundongo katiri pamu kundongo. I can see the colors of the rainbow. Yeah. And I can see the sun in my face. Echapa kiragawa. Chigera Fort. Fort Portal yekiraga. Kwa nazimba Fort. Bandi? Bambite mu lulimi lwe Fort, bambite mu lulimi lwe Fort. Chali nyena bachali amota kiki nyena nimbeta musajike omwana womuka. Omukuru ogamba otya, tata ogamba otya. Yendi mukama. Gansanyisa okulaba. Amanya mwamyani. Edi mulindwa. Gwavuddewo okujja ku Bukedde. Navudde Bunnamwaya. Otuleetedde kigogenda kwolesa ki? Akayimba kange naweerezaayo. Soko onyimbiremu kompulire pamu kasampo. Soko ojjamu kalonku ompulire bulungi nange. Basi kati mpa kayimba. You seem to be lonely. I've been watching you for quite a length of time. I've been tracing you. I have the same feeling. I had to dance alone. Yet I have this feeling. Lonely hurts. Yes, okitwala bwe ekyapa kyaffe bw'okiwangula nkitwala bunnamwayera ogenda kikolerako ki kuzimbako sooka oweereko olaba abawagizi ani Nkyala Nabagesera Ruth Nabagesera wazze kutulaga ki nazze kuyimba sooka opeemu mpuliremukko ne bw'olikola otya wampisa bubi nange ne nkukyawa ebyokuyi awo enkomye waayi Chichi ngoba obedde wentyo wanji sokoositukemu mpulira wazze kukola kimanga nazze kubibya nazze kuzina mazina mpa ntandike ate nze nalinduddewo ddi nyabo abange linda ogamba oti ndi bulungi se amanya mukyalaani amanya nze nakiryowa Asiya nakiryowa wavuddewa nafudde bweyogerere ekyapa kiragawa ngenda okuzimba okwennyumba ntrainingirewo abaana bange ebweyogererawo Allah oli muteresi w'amazina ndi director Mulamba owa group eyitibwa Bakitone Encourage Group yes weestukidde tewaleese baana nkugambye ekiwato nakiwagadde ononzinya akatipa omukulu sooka ontambuliremu mpulire tambulamu mpulire anti nze kabaka wa Luga sigula ebikonge jirikiti abemputu bonna mbasatisa butibwe nkwata maiki golwa pano tava mbitawulira bampita manya Rwanda Beats kazikuba okuva Entebbe ate nga ni music producer ochegede anti agambye bwe nali omutonga bampita katonga njagala batonsula mu ghetto katende mu bato mbafumisa ulira zimpe mumpulire mba mumpulire Webale
atayingira luli akaseera kakuyitako twava ku mutendera ogusooka kati we bali live byavudde mu bwa video okusunsula kuli live kugenda mu maaso naye nga byonna ojja kubeera omala n'obifuna wano. Mbadde Dianah Nalunkuuma okutuusa akagataliko mutuntu ebyemizannyo birindiriye ku ssaawa 8 Lorian Lubuura ne ttiimu ye bajja kuba nga babikuwa nze neeyongeddeyo kankulekere Phoebe ne program Oluyimbalo. Singo mukulu. Wali mumpere ngo oli muto. Nga ndi mukulu. Soko siko tuyali. Ogamba otya. Wasazeeko. Kayimba ki? Akayimba sibocha. Sibocha bicycle aveno tebocha. Sibocha bicycle aveno tebocha. Nebidala bingi. Nebidala ononye eki? Chapa. Okitwala? Nyo. Uwa? Mengo. Okikozesa? Ngenda nino kizimbako. Sagala kamanyiro k'abasajja. Jukira mwana wattu guno mulundi gwakubiri twasiina omwaka guline katuzizzemu mulundi ogwokubiri omwanguzi atwala ekyapa olwona obukadde 10 kati gomana tugali ku Bukedde TV abantu bangi n'emitwalo ng'ebiri egy'abantu egiri ku Bukedde TV wano bayitirwa n'abasazeeko dda omukulu. Ogamba otya? Ndi bulungi ssebo. Okusembera ono ng'oli smartest nnyo. Webale kusima mukama wange. Oze tugamba ki? Olunaku nalwetegekedde. Olwetegekedde. Nzize kuyimba. Wavudde wa? Nvudde Entebbe eri ekyapa gye nkitwala. Amanya mukulu. Amanya Lutaya Sharif eri oku stage ku Rim J. Soko mpemo ku Rim J mpulire. Ina kuyimba akayimba kano. Kubanga mama wange mwagala nnyo. Ali waka manyi kati andaba. Ali ku Bukedde alabu. Nze nali nanyigira mami okunoba natuleka nga tuli bato ne dadi bwe nakulamula ntumya nanyomyeze bya mutuka kedda we bali batali babiri ne kangale ntya ne ndaba nkitwala Entebbe nalo na mutima era abiwako ekyapa nkita n'obukadde 10 ebinava mu mpaka zino byonna ogenda bigondera ngenda kubigondera senga bijja nga bizze bubi tebisobola birina kujja bulungi gwe yavudde Ishaka Kyazanga. Ogambi wavudde wa? Kyazanga. Walinye sawa mmeka? Sawa 10. Walinye sawa 10. Yes. N'olyoka otuuka wano. Obadde omanyiwo ku Bukedde. Nedda sebo. Ani akulagiridde? Just safe boda yajja. Safe boda. Watadde safe boda nyekuleka ku Bukedde. Otuleetedde ki? Nyimba sebo. Nyimba sokopemo mpula. From this moment life has begun. From this moment, you are the one. Kompetira abana b'ekyazanga bonna lyantonde mbawulire bangambe obeere ku Bukedde TV nti kino ekyapo kibatwalira. Mwena abana b'ekyazanga ab'elyantonde ab'embalala mulina mutuninge ku TV Bukedde TV esawa zino kuba ekyapa kijja omwana wa majja kiwangula. N'abarasita abanika abasaseeko ng'ate n'emigwa baagiwanise edda waggulu eri sayidi eri bw'olengera eri nayo nina akakosa abaana abaatudde dda nga bagamba bannange kino ekyapa tukitwala. Ebintu bino tebirese mukulu tebirese muto tebirese mukadde buli omu bimugjeyo gy'abadde najja mu nsonga zino ayolese baziyite empaka za Mr. ne Miss Bukedde waayi.